wamagwe ne weewuunya n'okwewuunya kumbe mataga si byangu. There is Surprise Limited baina amatabi mangi enateete wewali dipa esinga obukulu wamagwe baina branch yabwe Katwe, baina branch ku Yesamala, baina branch Kansanga, wamagwe okumanya n'ebisingawo kubira ku manager Nsubuga ku 0782 637 45 kubira manager Nsubuga oba manager Ngudde ku 0752 98 0 yongerako emu. Tuyina n'omulala ataddemu ensimbi omanga yakatwega takatenga muntu mulungi gwe ye Beke gye bayita Edith Baker. Eyina omugaati ogukyasinza okuba ogw'omulembe nga bw'ogugata n'omugaati bw'ogata n'amataga si byangu. There is Surprise wamagwe ne kinogaana omwana n'akula nga yenyumiriza mu kikyalya oba kikikyalya. Omugaati gwa Edith Baker bagwita Star of Baker, Star of Bread nga gwe mugaati ogusinga obulungi. Abawote abalina wote abalina restaurants kubira ku Star ku Edith Baker bakusavinge omugaati gwa Star of baina omugaati brown baina brown bread aba restaurant mu kutegeera baina milk bread abewaka abebebe ebisinga nnyo kwagala omugaati gwa milk bread. So kubira ku Edith Baker obaji wanisa aba Star of bakubire bakusupplying omugaati guno bakubire ku namba ene y'essimu wansi 0754 1308 anamwenda 0754 1308 has events yetukute ku kamera yamwena batulaba has events yekiriko mbane kyakugamba nti omuvubuka otegeero kyanti omuvubuka mulamu omuvubuka yisa bulungi obona omuvubuka ayononese n'empisa ze zikyuse. Olwaleero tulina omulamwa gwaffe ogugamba what is causing most of the children or youth to get spoiled and lose right direction. Obuzibu buva ku bazadde, obuzibu buva ku baana benyininyini abavubuka bano oba Katonda yateesa omuvubuka oyo okubeera nga abeera bw'atyo. Olwaleero neeyongeddwako abakyala abasajja abamaanyi, omusajja omu w'amaanyi n'abakyala babiri ab'enjawulo, wama omulala munnamateeka mulamba, omulala business woman, ate omulala munnamawulire. Olwaleero baneegaseeko okubaako amagezi ge bakugamba okutegeera omuvubuka oyo kiki ekireetedde omuvubuka w'ennaku zino okwononeka n'omusanga ali mu njaga, n'omusanga ng'ali mu bitebe ekisibo, n'omusanga ng'atta abantu mu kifo ky'okukeera ku makya n'agenda okukola. Wama ku mukono gwange gwa kkono oba ogwa kkono nina omukyala akyasinza okuba omubalagavu mu nsi yonna era ne mu Uganda yonna. Njagala muzikiriza abantu babeera batuliriza, those who are watching us, to allow me ask my host, my guest here to introduce and greet you as you're viewing. You're most welcome. Abatulaba, abatuliriza, balamusiza nnyo bamikwano. Amanya Hope Justin z'okwogera ku nsonga ennungi atukulembeddwa Katonda omulungi otugayigenga mu ekirungi kye tugenda okwogera. Ntumiddeko bonna abatulaba mwebale kutwagala mwebale kutulaba. Oya Madam Hope Justin business woman ate ng'akyali muwala muto gwe muvubuka gwe ali eyo I'm sure ogenda kufunamu ekyamakulu. Era ku mulembe gwe gumu oba ku layini yemu mulimu omusajja atasinza okuba obulungi era asinga ddala abavubuka abalala nga nange ndowooza mwandiyagadde okumulabako. Mwamasimu, there are so many people who are watching who want to listen to your voice and you would like to know who are you and what is your kind, your work. Good evening, everyone. I greet you in the mighty name of Jesus Christ. That praise the Lord. I'm Kagame Gerald. Happy to see you. Enjoy the show. Don't put off your data. God bless you. Okay, oyo mwami Kagame Gerald. Wegenda ku Facebook nzijira muzuulira Kagame Gerald. Ojja musangayo wamujja kwongera okunyumirwa obulamu. Nakugambye nti omuvubuka kiki ekimuleetedde okwonona era n'ava mu direction. Twebuuza bazadde be bakireeta oba binyini ebaliko obuzibu. Omukono gwe gumu waliyo that beautiful lady ate era munnamateeka ng'atakyali muvubuka akyali mwana muto. Njagala nnyo. There are so many people watching who would like to listen to your voice and would like to know what is your name as God. Thank you so much. Hello viewers, I'm by the names of Naya Sandra. Nice to be here, and I really hope you watch this show from the start till the end. Thank you so much, Namayanja Sandra. That is one of the best ladies in Uganda who are employed by themselves.
and they are not regretting as to why they are employed by themselves. Actually, they are employers. Baina bye bakozeeko ngako olwaliro omuvubuka lwatulaba tukusibya mu Standard Hotel Atete, so ogenda kunyumirwa. Madam Justin, olwaliro omuvubuka akwegomba lyeyo naye nga ayina yeebuuza sometimes ebintu bimwononekako naye neyeebuuza kiva ku kiza okunyononekako, naye twebuuza ekizibu omuvubuka ono okwononeka kizibu kiri ku bazadde, ekizibu kiri anti abazadde tebamukuza bulungi, tebamubulira emitendera gy'alina okuyitamu, tebamubulira nsonga ki oba kiki kyalina kukola okubeera omuntu ow'omugaso mu ggwanga, neyeesanga nga ayononesa naddala omuwala. Abawala essaawa zino beetunda, abawala essaawa zino buli ekibi kyonna kyonna kiwandirowoozeza kuba kikola. Gwolowooza kizibu kiri ku kikubo, kiri ku bazadde oba Katonda bw'atyo bwe yabatonda nga bo balina kubeera bwe batyo? Neyanze olw'omukisa guno mwenna abandaba nsaba mumpulirize bulungi. Waliyo omuwala ali eyo ng'oneegomba kirungi, naye ebisinga okwonoona nsobola kugamba nti groups. Oli eyo obuuza nze nyinza kikola atya, ne waliwo ne groups ebi kantisookereko nti groups ayinza obutaba muzadde nga yakuza bulungi akuwadde school fees n'ogenda ku ssomero akwambazizza akuliisizza, ne waliwo kye tuyita groups mu bantu b'obeera oba mu kifo ky'osinga okubeeramu. Ezo group zoonoona nnyo mu ngeri nti ki osanga group y'abantu bana n'ogijoyininga erina empisa zaayo, so nga ewaka gy'oli oba gy'okulidde ekintu ekiri mu group ewaka tekiriyo era tebakikukkiriza. Kati osanga groups ezo ng'oyize emize mingi okuva mu group, buli omu alina omuze ogugwe naawe n'ogattawo ogugwo. Kati group eyo bw'ogiconnectingamu bw'oti, ekisooka babeera ba friends bo, ekyokubiri oyagala obamanye, ekyokubiri ojja kusanga nga bo ekintu balyoke nakyo naawe ojja kiyingira. So obufunze olinga ayagala okugamba nti ebiseera ebisinga abantu betwegattako be baviirako kiki kyetufuuka, lwaki si muzadde? Kubanga bw'oŋŋamba nti abavubuka be tubeera nabo be baviirako kyetufuuka, omuzadde yakukuza okuva ku buto ng'oli mu lubuto mpaka wootuukira okweyunga ku nsi oba okweyunga ku bantu ab'amaanyi. Kakati bwe kiba nga kyekyo bw'oŋŋamba nti buse kitegeeza omuzadde talina kyamanyi kyeyakola. Teri muzadde ayagaliza mwana we kumwonoonekako, ekyo kimu. Teri muzadde ayagala kulaba mwana we ng'akaaba. Buli muzadde yeegomba ayagala okulaba omwana we ng'ali mu bulamu obweyagaza, ng'ali mu ssanyu, ng'alina buli kimu kyayinza okubeera nakyo, buli omu kye yali egombye okuba nakyo mu nsi. Oyo ye muzadde eyazaala omwana ku nsi. Abazadde bawulira nnyo ennaku ng'asomesezza omwana n'atafuna mulimu. Omwana omuzadde ng'akwata school fees n'aziteeka mu mwana afune ng'amusomesa okufuna future ennungi, amusuubira okufuna omulimu, amusuubira okuba ne ssente okukola obulungi. Omuzadde ova ewaka ng'akutendese abaana abasoma oba naffe abaasoma nti twamaliriza. Abazadde baatugambanga ebintu by'amaanyi, tuuka ku ssomero, tuula mu kirasi owuliriza omusomesa, fuba nnyo okufaayo, school fees ziwa ekitiibwa. Okitegeera n'enkomyawo kiri kye nakugambye nti osanga ku ssomero abaana abalina emize tiba obudde obw'okusoma bajja kuba balaba tica nti tica oyo ayambala akagatta ako takavaamu. Eyo gurupu kati yali tica asomesa, eno gurupu yo gy'oli nayo ebyo obwongo. Omuzadde tewali muzadde embeera nnyo gy'ateeka ku mwana nga yamuzaala. Mpozi embeera ezibeerawo mu baana abazadde nga tozaala mwana. Kakati ekibuuzo kiri nti tugambe nti obuzibu tebuli ku muzadde, obuzibu buli ku mwana yennyini okwezuuza amanya kyoyagala. Awo wendeetera ekintu nti olina okubaako n'enneegomba gye weegomba nti ndabye Brother Kagame yakikola atya, nkyali mwana muto naye kaŋŋende mubuuze yakikola atya, timukube ate n'abazadde balina okutuyambangako okutuwa egizampu. Naye ate abazadde okugamba nti batuyambengako ndowooza awo ebiseera ebisinga abaana basenga bamanyi okwekuumira ebyama.
nagamba nti singa mala n'ekigambo omuzadde agenda kunkuba oba ajja kulowooza nti nyonoonese so nga ate yo searching for help naye omuzadde onagamba kati omwana we nagenda ate nga even the parents are not friendly to them. Njagala kuwayo example tulina omuzadde waffe Mr. Sibyangu owa Sibyangu Standard Hotel ayita abaana bonna yadde nti tabazaala n'abagamba bannange bw'okola bwoti ne bwoti ojja kuba bwoti kubanga ye atusinzeeko tulina bituyinza omuyigirako naye atuyitanga ate okiwulidde kiti kyogambye nti ne baatazaala kitegeeza abaana bano ababe bazaala bafuna confidence bali mu wano wuliriza bafuna confidence okugamba taata bwabwe nga bali mu wano abalala batazaalibwa mwami simbwa kitegeeza bw'abanga azaalibwa alina kusoboka kulinda taata we lwanaayita omwana oli omulala gwatazaala wanaayita Mr. Kagame n'amuyitiramu ne Madam Justin gwazaala kakati babeera ababiri omwana ono abeera nesu naye bwabeera yekka kitegeeza tasobola kukima neyanza Mr. Kagame olowooza obuzibu buli buki abaana okubanga essaawa zino ku myaka emito banywa enjaga abavubuka bata abantu abavubuka nzira balenda abalwisenti kati mu bintu bya kulonda naye abavubuka avuga booda nakulagira ddala nti obulamu obwo bwe busembayo so nga ate waliwo obulamu obulala obusobola okulaki obukyasobola okweyongerayo newesanga ngaakudde mu mmotoka naafa newesanga akuba abantu omutayimba omwana ono ekizibu kiri kwani kuye mwenyini ekizibu kiri ku muzadde we nti tiyamubuulira misoso mituufu gy'alina kuyitamu okusobola okubeera omuvubuka ow'omugaso mu Rwanda oba Katonda alina be yatonda nga bo balina they have to behave in a such a way. Yes. Mukama yebaza like nja kutandika n'oluyimbi oluli mu Bayibuli olugamba bwe luti olunaku lumu abayigiriza baabuuza Mukama waffe Yesu basisinkana omulwadde omu ne bamubuuza laddu ani eyayonoona ono yeyonoona oba bazadde be Yesu Kristo yaddamu bw'ati n'abagamba nti kwabo bombi tewali yayonoona naye yaba bw'atyo olw'ekitiibwa kyange kitange Yesu Katonda wange Katonda kyabisibwe ku ye. Mukama yebaza mpandiise wano ensonga 6 esooka egamba peer pressure. Peer pressure nti abazadde oluusi nabo kibatwaliramu olw'okunoneka kw'abaana batya n'abaana nabo kibatwaliramu olw'okweyonoona ne Setaani naye nekimuinkludinga olw'okuboonoona. Mukama yebaza peer pressure nti nakikunyula bwe nti olaba ku ssomero gye tusomera obeeyo mukazigo gy'opangisa osobola okubeerayo mukazigo kona n'abantu nga 3 oba 4 bwe yagenda mu innocent ng'olinamu eddiini ng'okyabazaddebo olw'okuba buli omu alina gy'ava in different areas. Mukama yebaza buli omu ajja kujja n'omuzeebwe abaganda bebyo olugamba nti mbulira gw'oyita naye nkubuulira empisa zo. Mukama yebaza so nti eyo peer pressure gy'oli nayo ejja kuyigiriza okunywa omwenge bwewamwe abali abalokole balinga omwewabwe banywe ejja kuyigiriza obwenzi ebo bwe baali benzi ngera ekyokwenda kyo tekirifu tebakinaako buzibu onfuna bulungi bajja kuyigiriza enjaga bajja kuyigiriza omwenge n'essigala onfuna bulungi peer pressure nti mweno point abaana bangi bayigiddemu emize emikyafu tesobola kwogera ku mpeo kitegeeza kirungi nnyo ne tugyogeramu egisobola okwogerwamu ng'okutta ng'okwenda masturbation ebintu okuba ebisiyaga by the way abaana basinga ebisiyaga bowulira nti babiyigira kusomero kakati bwebuŋambye nti wali oŋambyeko nti n'abazadde kibatwalira nze siraba wekibatwalira reason being nti okusaba nti just peer pressure just peer groups ziva ku ssomero nti mwana mwennyini kati nyamba nkubuulireko kino ensonga kwenta yokubiri badde egamba environment
mwenu environment mwengenda okunyonyolera abazadde bekibatwaliramu mu environment eno gimpandiise erimu amasomero mwezitwala abaana nti omwana omutwala mu ssomero nga lyasingo nfuna bulungi essomero nga lya single school nti ajja kuyigira ebisiyaga nfuna bulungi ajja kuyigira ebisiyaga lwaki nti wali sex eriemu bonna bafaanagana omuzadde wekimutwalira nti yamukuuma nagana omulaga munne ofuna bulungi nagana omulaga nti abavubuka basobola okubeera n'abawala namulaga ekyalo kyabalenzi bokka ate ekyo olina okumanya guno omubiri gukula byegukula kubako byekutuma okukola nga tewandibikoze ofuna bulungi so nze wekitereddemu abazadde nti environment mwebatukumira mwebatukuliza naye dekamininga kinene waliwo baganda bange ne banyinaze abasuka ku mabaala ku myala ku mizigo ofuna bulungi sivumye naye eyo environment musula mu kazigo kakeekamu bamu akafaananyi muli bafumba muzadde abaana bana mulimu n'abali ku muzigo gumu nga balinamu abaana 7-10 abaana bebaka wano tata ne maama mwebaka wano to the extent mwetaaga okukola emikolo gyammwe ekiro ng'abaana bakulu babawulira. What do you expect? Kakati olinga agamba abazadde basooke balemeko okuzaala nga basoose kusimba if possible balekera okutwala abaana mu bisulu kubanga omuzadde agenda nalaba nagamba nti omwana wange singa mutwala kunagalama SS wa high school awatali balenzi nga waliyo bawala bokka oba watali bawala nga waliyo balenzi bokka omwana nga ajja kukula bulungi ekyalaba okiwulidde kakati ate bwogamba nti environment eyo kakati olinga agamba abazadde balekerawo okusomesa abaana oba balekerawo okuzaala minisita bafune bulungi. Yes, Sokolin, yes, Madam Justice. On environment y'abadde ayogerako etwaliramu omuzadde mu ngeri eyo gyenfunyemu point nti omuzadde obeera n'abaana 5 neiba alina 4 ne neiba omulala alina 6 nga ennyumba eriko emizigo nga 7 mwe abazadde bennyini mwenna 7 abakyala ne mukera ne mutuula ku bubalaza abaana weebali ne mutandika okumekkula ebigambo nga binene biti eyo environment omuzadde gwoba ogitonzeewo omwana okutandika okubuuza ti maama gundi yagambye ekigambo nina okukinoonyerezaako. Bw'otunulira according to Uganda's economy is very low and people are earning little you get, and that means abantu basobola okugenda ku buzigo obwo kakati bw'ogamba nti abazadde bamukola ebigambo kiringa ngamba nti buli muntu genda onoonya wali akasaka oba oteeka tenti osobola okumukolera ebigambo byeri ng'abaana bamuno tebatukole tutya tulesa ensonga eyo si lwa nsonga nti mudde oba oyawule abaana obateeka eno bakubuulireke obakole kino abazadde bwennyini balina okurespektinga abaana baabwe owulira ensonga eno omuzadde yadde oyagala omwana amurespektinga talina bwajja kuwa kitiibwa ng'awulira ogamba neiba nti taata gundi yazze ne muvuma ekigambo kino. So mu bufunze olinga agamba nti omuzadde awamu indiyaga omuzadde asooke yeewa ekitiibwa awe n'omwana we gwazaala ekitiibwa better future. Kamaliza ensonga eno bazadde mwe mukoze ekintu kyamaanyi okutwonoona n'okwonoona abaana bammwe mu ngeri engeri. For example leka nkoyo kasitole kano nasinkanya abaana babiri ng'omwana akisinga munne byalina bito bebiti nembayita nemubuuza omwana ekikyokola bumwakijjeewa nagambye nazukusa ekiro nenda bataata ne maama nga babikola. Ofuna bulungi ensonga ey'okubiri social media tuwadde fengafe abaana kati kanze kukiti ky'abaana fengafe abaana tweyononyerwa lw'amasimu gamu na tvs zino zetulekera abaana okulaba nga bwe baagala. Abaana temukyagala bakozesa mirimu mubawadde eddembe nti basiba ku tv mubagulira ipads. Omwana ow'emyaka 4 osanga nga tatera okuba alina ku busente amugulidde ipad amugulidde essimu ezakabi omwana namuterako ne data okubeera ku social media. Mukama yebaza ontegera bulungi
social media nti kati obwongo bw'abaana bulaningira ku speed y'ekika ekyawaggulu asobola okulowooza anything nakitayipingamu ate ne bakireeta onfuna bulungi tetunaba kufuna password ku social media eno oba ku YouTube onfuna bulungi nti buli alina obwongo yenna asobola okujja accessinga bazadde mwe mukoze kintu kyamaanyi okwonoona abaana baffe n'okwonoona abaana bammwe nako okutwonoona onfuna bulungi ensonga endala ngitumye being idle mind sokolinde ku Mr. Kagabi social media today is the learning environment social media today is the business platform social media today is everything so it is like you're telling someone who is watching ulinga agamba nze bone bali wano bwe tusaza ku social media tukole tutya twesonyiwe social media omwana okusinga okumulika ayige ebitebe tumujjeko TV olowooza omwana we bwe tunamujjako TV what is going to devolve after bwe tumujjako iPad kiki ekigenda okuvaamu social media zikigirabako obuzibu bwonna kubanga n'abasinga fena tukoza social media zikigirabako obuzibu leka mpalukule musajja wa mukama social media manyi social media kijja eŋŋamba wakitandika olina emyaka emeka social media nga wewe watandika ngo ine myaka nze nali nkuze wali okuze good onzizemu ekibuuzo kikiri ekituufu bw'obanga wali okuze lwaki okiganya n'omwana omuto akoze social media abaana abato kyova olaba omulembe guno nti gukyuse ne tufuuka sima nawe gye tulaga omulembe guno osa edda nga twakulanga ne bwolaba essimu ogidduka nze nalowoozaako n'okulowooza nti nalabanga radio nga ndowooza abantu aboogera bayimirira mu eriyo ya radio bali mu radio onfuna bulungi naye esawa yaliyo nti omwana w'emyaka 3 akusomesa essimu gw'omukulu onfuna bulungi abaana mubaleke bakole ebyo balina okukola bayibuli egamba nti buli kintu kibanaki n'ekiseera kyakyo ensonga z'abagenerozi muziwe bajjeno ebyamakulu tubiwa amakulu abaana mubajjeko social media tebagenda kufanga tebalina simu abaana tebagenda kufanga tebalabye Mr. Kagabi, yes. I will not agree with you. Reason being, today social media I have said is the learning environment. Era tewali ngeri gyogenda kugaana omwana oyo kukozesa simu lwaki agenda mama kireka wali nga tirimu password ate ne mama agetinga interest oba taata oyo okusomesa omwana we esimu eno such that singa wabeerawo ekizibu ekiguddewo he can easily use the social media to transfer the information to the other people. So I would not agree with that. In 1 minute. Mudakiika emu nsobola okuyisaawo ekigambo kino mu budde buno bwa coronavirus tufunye obuzibu nti abaana basomera ku masimu omwana okuva kantandikire kuwa P7 okuva kuwa P7 mpaka university basomera ku masimu zikankubulireko nina muto wange gwe bayita Ezekiel teri game ku simu gy'atamanyi Ezekiel teri kintu ky'omuwa ku simu wali n'atakikwata kakati omwana oyo kitegeeza alimu informed than ky'oŋŋamba nti balwaki bafuna ekizibu kyonna essaawa yonna amanyi wa waasobola okugenda ku simu n'atapinga n'afuna help kankugambe nti social media eno abaana bagisomerako naye abazadde mbadde mbaza mu kino ekiseera batuteeremu password buli wamu bw'oba osobola omuzadde Facebook otekeko gundi password ani WhatsApp otekeko password kamaleyo kubanga ekisooka emirimu egisinga gyayina okimanyi obikula Facebook oti ng'ebifaananyi by'abawala bali obwerere nze ndowooza emirimu teginayimirira kubanga tulina jumia ku social media tulina kiku ku social media tulina kikubo okimanyi nti waliwo abakolera kati business ku social media kyeyo kyekugamba anti omanye nti emirimu gyayimirira tewaliwo gyayimirira kuba social media is learning obudde buli bwe buti nti waliwo obudde bwe batatukkiriza kubeera bweru ng'ate emirimu gy'abamu wegitandikira okukola ekyo okimanyi nti kati abaana abawala abadde bayimirira ku makubo kati bali ku social media omwana olwalira abikula Facebook n'asanga abawala abasukka mu bataano nga bali bwereere ng'ataddeko ebigambo nti bw'oba onjagala n'ennamba z'essimu ng'azitaddeko
So mubufuuze oyagala kukatiriza ekigambo kya Mr. Kagame nti omuzadde anyamba omwana bw'aba asomera ku ssimu ebiseera bino nga tebagenze ku ssomero nga bwe bakyali ewaka password zikole mu masimu tubeere kusoma bwe kuba kusoma. Yes, Madam Sandra. omwana tojja mugana kutimpuula. No. Yes, Madam Sandra. I disagree with Sister Jazz and Brother Kagame. Reason being, tosobola kujja mwana ku social media. Social media ekisookera ddala olaba nga nabo omuntu omukulu bw'ogibikula n'osalawo n'olondako ebikugasa n'ebitakugasa. Kyolina okukola omwana omutuuza n'omugamba nti kino bwe kiti oba kale omugayidire, you monitor your child. But social media is not bad. Social media is not really bad. Togamba muzadde kuteekamu password. Kuba labayo Jazz. Lwaki omwana tomugana kutaaku lwaki password tokiteekamu? Omwana oyo tula naye wansi ng'olaba naye Facebook. Gwe kennyini bw'oba osikolina ng'olaba ekifaananyi ky'omukazi nga aba ali mu kiteeteeyi kimpi kiyiteko. Omwana naye ajja kula nga akiraba nti essaawa eno naye nga social media it's not bad and neither is it good that you omuzadde agenda kuba ali mu ngoye ayoze bwe budde omwana bw'alina okusomeramu. Omuzadde togenda kumonitalinga mwana kaseera mama akugambye nti kino ekintu kale era muli nawe kibaamu toba already bagambye nti kino ntoba ngawe era nga bw'omanyi so teri muntu akola research ng'omwana omuto. Omwana aba ayagala okumanya buli kimu atannakula. Kimanyi nti omwana ow'emyaka 12 omusanga alina okunoonyereza kwanoonyereza Ezekiel nti kugambye lwakinyagadde nnyo social media. If you talk about social media that I also disagree. Lwaki social media Ezekiel singa mwana afuna obuzibu nga dadde taliwo. Ezekiel baba nafuna obuzibu nga mami taliwo naye nga amanyi nti nsobola okuyita wano kwena esimu gye baleseewaka nenkubira anti wange. I think I advised Ezekiel to use the phone and therefore abonengamba omuzadde titogulira mwana smartphone wakiri mugulire mapenzi. Let's wind this. Omugambe nti eno essimu Madam Jazz, leka malirize ensonga eno nga bwe nagitandise. Nze atulaba nawe atupuliriza drop your comment. Gwochogerako ki abaana basanye okubakulira iPads n'essimu okubeera ku social media oba now nze ntesa bwenti okay mukikolereza nti babeereko okay somehow ensonga yange ngeri kumegumba nange ngenda kujja kubingako but on a condition omwana okumukkiriza okubeera kwe yessimu muwe guidelines mubeereko tomulekera simu eweka Malekete kujikwesa ate n'ekirala wabagambye nti bwosanga bwaba ng'ogira naye nosanga oli akatete yakampi sikolinga womangu no omwana ajja kudda ayagala kumanya onfuna bulungi obwongo bw'omwana bukola nnyo nti ayagala kumanya everything onfuna bulungi now nkusaba kiri kimu ninayo ka story kakamu simply edda omwana yabuuza maama we nti maama kolinti wange nti mpulira boogera nnyo obusajja kyeki. Maama we n'agamba omwana nti yamubuuza obukazi n'amugamba nti obukazi maaso n'amubuuza ate maama obusajja kyeki n'amugamba nti obusajja mukono. Lumu bali ku lugiriyo nga balya omanyi enengi ey'omukyalo okuyiwa emmere ku lusinga lumu bali tutebo nga balya omwana kyava agamba taata we taata gwolina obusajja obuwanvu mbadde nsaba ompe kubiri ebijanjaalo. Maama n'aseka nnyo n'aseka amaziga ne gamujja mu maaso. Omanyi omwana kyeyayogera wakati waliwo n'abagenyi omwana yagamba bwati taata okimanyi maama asese n'aleeta amazzi mubukazi. Onfuna bulungi mukino kikyengesako okulaga ensi nti abaana tebetaaga kukweka bintu ebimu ifat olwo bwewali access ku bintu ebimu mutuuze wansi omugambe nti kuno ku simu kubaako this and this ABCD but it is wrong, don't do them. So Mr. Kagame, Kakati now I'm coming back. You coming back into a right line. How? Nti kitegeza mu bintu ebyonoona social media terimu mweri omanyi lwaki mweri lwaki omanyi lwaki mweri let's tugende omanyi lwaki mweri
kwe kugulira omwana essimu n'ogimu agikozese wonna wayagalira without your what. So kitegeeza omuzadde kyalina okukola. So kakati Madamu Sandra olowooza ekizibu omwana oyo okutuuka okwagala n'alemera n'okuyamba naye nabba bubbi na kizibu kiri kwani n'apaakinga ne boda asobole okwenanya abba akasimu oyo afunye obuzibu. Ekizibu kiri kwani omuzadde yatambulira biki ebyokukola mu budde obutuufu era biki ebyokukola in the right place in the right time. Olowooza muzadde yaliko ekizibu oyo omwana oyo yaliko ekizibu. Madamu Sandra abakula baagala okuliza zengamba byonna nga wobilisitize byonna bikozingayo how but kweka expert nti gwenga gwe gwakireetera naye nga mu byonna okutandikirako sister just yayogende ebalakira mukyayogende ekisinga mu byonna okula ekyo kyonna tatakatunda kuba tewali ngeri gyogenda kukola sister just byagambye okubeera mu grupu n'otwala ki kye bakola ekibi ng'ate otya katonda ng'okimanyi ekibi takyagala togendagenda ku social media kulaba ebyo ebibi Kagame byagambye kukolako okusakingako ebyo ebibi Kagame byagambye nga totya katonda munyiza tosobola kubikola ekitegeeza nti ekituleetera ffenna ffenna ebyo kubikola kubanga tetutya kye. Nedda, Madam Sandra, I think sigenda kukiriziganya naye kuba ng'amba nti ekyeraffera ffena biremerera okubikola buli atya katonda tukirabye nti onakyali mwana like ayonooneka agetinga spoiled ku myaka egikyali emito ku myaka egy'ekibuukuka kakati kitegeeza omwana tekivudde ku ye okubutata katonda kivudde ku muzadde oba kivudde ku katonda kuba lwa kina I think to me kina kuba buvunanyizibwa bwa muzadde okugamba omwana wange nti mwana wange walk in this way oba tambula yogera ati bona ekyo kikyokola agatandise ngamba bonna nga woba lisitize bacontribute ne katonda contributing like causing most youth to get spoiled and or to the part of losing the right direction. Yes. Awo katonda wa kati namba katonda anja katonda muteeka olusi mu mbeera in such a way that ayagala otegeera ensobi yo. Should we judge God? No, you should not judge God because no one can judge God. Because you're saying no. You cannot judge another no, Madam Sandra, because you're telling me that all these people, all this category belongs there. Oba contributing ekyamaanyi omuntu ono omuvubuka ono kwonooneka. Yes, so that means you have even to ne katonda tulina okumunenya okuleeta ensobi eyo. No. Bone ngamba kijja kitya. How does it? Bone kigenda tuka ekiseera omanyi nga ngambe mu Bible ba David wabala bwe banyiza katonda omulundi ogumu n'asooka n'abaleka abalabe baabwe ne babawangula nekibaleetera okulowooza nti katonda abavuddemu abaviiriddemu ddala ne batandikira ddala obudde eri ku kyonono naye nga ye lwakuba nti katonda mu kikye kitakwagaliza kibi ekyo kyokka kisigalako gwe ng'omuntu kyeweyagaliza osigalako ye amala ng'ayagala obwetereze nga bw'okitegeere odde ku kkubo ettuufu. Omuvubuka ono kiki ekimuleeta kitegeeza kakati omusajja omwana bw'obadde ogamba nti omuzadde kituufu omuzadde aba ayina omwana toyinza munenya nnyo okusinziira ku myaka waliwo emyaka totayinza kumenya myaka 4 myaka 5 naye bwe netukuze bwe tukulidde nga waliwo Sunday school omuzadde ki ekikutwala ku kyaki n'oleka omwana ddala ki ekikutwala ku kyaki n'oleka omwana twekikuza tugenda ne bazadde baffe kyaki n'ogenda mu Sunday school kiba kitegeeza omuzadde olina naawe kennyini okuza omwana we ng'omunnyonnyola omuyigiriza ky'okutya katonda kyekitegeeza okutandika omwana oyo omugamba nti katonda teyagala babba katonda teyagala bavuma katonda kyobola bw'osanga abaana abamu ng'oli afunye munnekola these are bad manners. God does not like those things. Ninga tamanyi nani katonda tamanyi na katonda takitegeera naye muzadde wakuzakigamba God does not like those things. Naye tugenza okwetegereza abaana babeera mu bikomera be baana basinga okwonooneka. Your research bwekikolako if you go to like you make your own research abaana babagaga be basinga okwonooneka abaana babasumba be basinza okwonooneka bebenzi ate ne ongambe ompadde point gamba nti omuba if someone wrongs the other amugamba God does not like that. Kitegeeza omuzadde alina paati gy'alusinza obutatukiriza. You don't agree? Why? Olaba nga ogambye omwana w'omusumba tutandikire ku eyo sayidi
omwana w'omusumba taata we oba maama we ava gy'avudde oba ku mulimu oba mu kyaki najja n'amubuulirira naye kikisigala nti kiri ku ggwe okutwala omuzadde ekyagambye n'okuleka eki gwe kyowulira nti okyagala si nti omuzadde ye takoze paati ye waliwo abazadde bone naye olaba omwana bamuzadde we tubadde masomero olaba omuzadde maama we ajja ku 50 taata we ajja ku 50 n'amugamba mwana wange soma kola kino mutuufu mulabira dde omuzadde afa yabulidde omwana naye ngaomwana yasazeewo nze kyemmanyi mami balina sente njagenda njakukola njakugenda njabisangayo kwegamba oluusi si kunenyezebwa kwa muzadde tukulanga ni twekweta extent its our souls bavubuka kwenga gwe omuntu bone kyosalawo okera bone ne bagamba luno oluguudo waliyo emisota eno waliyo nti oba kaŋambe eno waliyo godi naye gwe nosalawo kati emisota kino kifaanana kitya wakirikanirizeeyo thats us making naye oli akulabudde yoyo omuzadde yakugambye naye gwe noyagala kanirizeeyo keri Madam Justice olina kyoyongera kaabo oba do you agree with Madam Sandra nti bonna basatu bavunanyizibwa kyenkanyi ku kwonooneka n'okuterera? Nzikirizako akatonotono Brother Kagame ng'atandika points ze yagambye nti omuzadde omwana ne sitaani bonna bakontributinga ku kwonooneka. Katonda mwali tali mu bano nti okwono Katonda tayagala mwana we kwonooneka n'omu naye kati kanzire ku ludda Sister Sandra ekyomusumba omusumba nti abaana b'omusumba obasanga nga be basinga emize emibi ffe tulina omusumba mu kyalo alina omwana we bamuyita Keefa naye omwana oyo yagamba kati kansooke nga sinayogera kyeyagamba abaana b'abasumba sitaani abalwanyisa nnyo lwansonga nti taata we maama we bw'aba anyinyitidde mu Katonda ng'ali mu kuyamba emyoyo emirala egibuzo gisikayo ne sitaani naye aba ayagala amuyita emabega ku baana osanga omwana w'omusumba nga mujeemu oli omwana mu kyalo oli akugamba nze sirokokangako sisabangako ne bye basaba be babimanyi nze tebambuulira mwana ali mu pisagala yagamba nze tobimbuulira ebyabalokole obuzadde obuzibu buli kuki ku mwana oba ku muzadde? Ku mwana olowooza omuzadde yakola ekimala okumubuulira Katonda? omuzadde abuulira omwana amufubako buli kimu tugende mu kyaki olutuukayo ayefuluma bufulumi taatawo olinyaka tutafulumi kwegamba sitaani akwata ku mwana ono babeera bameka ate n'omwana olina okukkiriza nogamba naye nedda leero kangende ndabe Katonda byagamba kandabe kye bagamba kampulirize ku kye bagamba tetwalina kwaya nga batugamba kwaya tofuluma mu kyaki nga service tenagwa n'okimanyi kye twalinga tukola mu biseera biri nga tugenda bulungi nnyo ne tukola practice rehearsal ne tuzikola ku Saturday olutuuka ku Sunday olumala okusinza n'okutendereza nga buli muvubuka afuluma olowooza lwaki twagala kusaba yagala kuŋŋamba nti twafuna kubuulirirwa kw'abasumba ne batutuusa ng'abazadde bataata baffe ab'omwoyo ne batugamba baana bange tewali kyamaanyi oba kikulu ng'okuwuliriza ekigambo kya Katonda ne batugamba ekyo kyemukola sitaani yabaliko mulaga nti mwagala okubeera mu byabalokole tonywedde eyo tulumala okuyimba nze nfuluma bufu. Nina seeka oba sheeke mukwano gwange era amanyikiddwa nnyo sijja kumwogera. Seeka oyo abaana be bonna bye yazaala mu haki ze esatu Mungu ze yamuwa yafunamu ndowooza abaana I think they are like 7 children or 8 something like that. Naye yafunamu omwana omu ali mu Busiraamu. Abaana abalala bagenda mu maddiini ag'enjawulo. Olowooza taata ono baase ono omuddu wa Allah ye yaliko ekizibu okubanga abaana be badistributing in different yes Mr. bulijjo nzize nga njogera ekigambo kino nsaba neronkiddemu mpaka lwe kiri kuyingira mu ndowooza mu mutwe gwe nagamba to everything you will do in this world it is by choice. Abaana basalawo it is by choice. Nawe ojjukira olunaku lwe wayonooneka ndowooza
It was by your choice. It was also your choice. Sandra, it was by your choice. Now, no one will force you. It will be you, and indeed it will be you. And another thing, but the mogira kubasumba. Ngati anosiyise mbatunulira. Mpuliriza bulungi. Too much peace mwe basumba mmwe. Mwefula nnyo ab'omwoyo. Mufuna bulungi. Ne mutuka ekiseera ne mufayo nnyo ku baana b'abalala ne nga mulowooza nti ewamwe byatereera. Kumba ate mwe muli obubi ennyo to what's the point. Olinga ayagala okutuukiriza olugero lw'Abaganda olugamba nti bakuuma ngulu nga bubale bubbe. Omanyi lwaki? Omanyi lwaki? Mpuliriza bulungi. Omanyi lwaki njogedde bwe ntyo? Bano abaana babasumba. Bayibuli kyeveyogera negamba nti suula omuggo okole ki? Suula omuggo okole ki? Akabiina k'omusirusiru kagwanira ki? Kagwanira mbooko. Oyo omwana gw'okuziza ekyekyo gw'ogulidde to the extent nti kati tuli mu lockdown. Abo abazadde boolaba bakota abaana b'abandi ne bakosoka hausigaalo bababonyaabonya babatulugunya kyokka abaana abaabwe bwe bali mu nyumba batudde balowooza bo tebagala babonyaabonya. Tokimanyi nti oli mu kweyunira mwana wo gwe tomanyi golowooza omukoza bulungi. So nenkomeza nga ngamba bwe nti bazadde mmwe mukoze kinene, mmwe ne setaani mukoze kinene okwonoona abaana baffe, abaana b'eggwanga. Nammwe abaana mukoze kyabusiru nnyo okulondawo ennondawo ey'obusiru ekyasembe okweyonoona. Minisita Kagame neyanziza abatulaba tuli ku Sibyangu Standard Hotel Nateete, wooteri ekyasinza okubeera ey'omulembe, erina accommodation ennungi, erina buli kyakulya, abamanyi alakat foods, Italian foods, emmere ez'omulembe, abanyumirwa emmere gye bayita curry nagiryaku ku Sibyangu Standard Hotel yali ya mulembe. Abamanyi pastas ku Sibyangu Standard Hotel weziri ez'omulembe, jangu osabe kabonala wamma ojja kwewunya bwewunya. Oyagala okumanya ebisinga kubira ku manager Peter ku 0782989225. Call manager Peter 0782 798 91 25 0706 86 10 65. Sibyangu Dairy Surprise Limited, one of the best dairy supply milk in Uganda. It has a good milk, and to know more about Sibyangu Dairy Farm Surprise, or you want Sibyangu Dairy Farm Surprise to deliver you milk, call manager Sunga on 0782 67 35 82. Call manager Sugar 0782 67 35 82. Edith Bakery yetutaddemu ensimbi naye era abalina omugaati gwa Stalo, omugaati omwana gwagenda okuyenca neweewunya bwewunya. Edith Bakery esangibwa Nateete era ku Sibyangu Standard Hotel. Bakubire ku simu if you want them to deliver for you. Balina omugaati ogw'omulembe, brownie bread, abakola mu restaurants muzimanyi, bakubire ku simu bakusupplying ku 0754 1308 49 0754 1308 49 oba 0393 22 5882. Sibyangu Standard Hotel and has events. Bebali ku camera. We are having a question here which is saying, what is causing most of the children or youth to get spoiled and lose right direction? Why? What is at the tender age? Is it by parents' fault or recklessness? Is it themselves? Are they the one who cause themselves to lose right direction? Oh, it is by God's plan. Bantuba, obudde bwe bampaddeko abanteekamu ensimbi kulabika bugenda bugwaako era nsigaza era kikatono naye Madam Sandra, as we wind up in a few minutes, I want you to, there is a point here you gave out of about monitoring, that our parents should monitor their children in whatever thing they do. But most of the time we find that our parents or the parents have no time to monitor them. Oh, why? They have to go and look for food. They have to go and look for clothes.
they have to go and look. They have no time. Where do you think that they should have enough monitoring? Should they employ other people to monitor their children? Should they leave working and stay at home so that they can monitor their children from having access on social media or on bad things that are uploaded on social media? What should they do so that their children can be monitored well? Yes, Madam Sandra, as well. Okay, monitoring your child. Yes. You don't have to get someone else to monitor your child. Tukuze n'abakozi, tukuze n'abooluganda b'abazadde baffe. They cannot monitor you like your parent. Because no one is going to love you more than that parent. Ekisooka oyo omuntu omulala gw'oyagala okuteeka ku mwana toba monitoring. Just 1 minute. Kate Josh from Mubende, thank you so much for watching. Princess Foreign, thank you so much for watching. You're watching from Uganda, thank you so much. I can see Adol Machal from South Sudan, thank you so much for watching. I can see Princess Rosemary from Saudi Arabia, thank you so much for watching. Hassan Iwaswa from Dubai, thank you so much for watching. And Madam Jennifer from Canada, thank you so much for watching. Yes, Madam Sandra, let's go on. Okay, monitoring. Yes. Omwana gw'okennyini gw'alina omwerabira. Ekitegeeza nti omulimu gwo oba nti si balooyo omwana buli ssaawa olunaku lwabwe kuva ku makya pakati. Kubeera omuzadde olina okukola okulaba nti omwana alya era afuna n'ebyetaago. Akola ki? Spare some little time you have. Ku makya nga tonnagenda. Omwana wakiri okumonitoringa bende ne ku makya nga tonnagenda. Okugenda mu kisenge ky'omwana n'olaba ddala yasuza atya. Ekyo kireetera omwana okumanya nti yamufaako. Era kijja namuleetera okutya okwagala okunyuza mami we yamufaako. Obudde bw'okomyewo olw'eggulo. Togenda kutuuka kutuusigamba bana bakumala kubuuza ogende mu kisenge oba okola ebyokola ebirala. Ekyo kigenda kuyamba omwana from being spoiled? Yes, it can. Because okutuula wansi at least n'ogamba omwana kuba kale nzinga nti omwana omuwala akuze. N'otuuza wansi n'ogamba nti Sandra, kale oli myaka y'egyejo naye weegendereze abantu we bati ne weebati. Kyagenda mu bantu be naasange ku matanga ngenze nja kujjukira Kristo ekigambo mama kirina okunsala yadde ngenda kumala nsalamu kyange nekyo kirina okunsala nti mami yagambye omuntu bw'ati omuzadde afube nnyo Kristo buli kadde in monitoring sparing that time newezebeera dakiika mmeka naye nayogerako n'omwana ekyo kigenda kuyamba omwana kinasevinga omwana oyo okuva mu kunywa enjaga okuva mu kuta abantu okuva mu kulowooza okuba kuba ajja kumanya ofaayo omanyi lwaki abantu abamu bagenda ne bakola bye bakola kuba olusalaba bazadde b'ebbonga bwe abandisinza omulagala yandije wala atagirabye ke yadde yagirabye wala atagirabye ko newandifuddeyo singa akufuddeko nnyo okusinga maamawo era wandiragenga nange akulinga wera eri tuwaddeyo kiri kyokola fena tukula tumali parents love is true love. It is your role as a parent to monitor your children. It is your role as a parent to spare some time for your children. If you don't want them to get spoiled, if you want them to be one of the best people in Uganda, spare some time for them. Mr. Kagame, yes, as we wind up, we are looking about what is causing our children to get spoiled at a tender age. And our question was, or our confusion is it parents' laziness? Is it children like this youth, the youth himself to cause such, or it is God's plan? And one of the points you gave out was peer pressure and the environment inclusive of social media. But now there is one of the points I'm running out with of monitoring. So to save these children, to save this girl, to save this boy, to save this gentleman or this lady, what should we do so that we can have more of President Museveni, more of His Excellency Bob Wine, more of Joel Senyonyi, more of these Trumps in Uganda? What should we do? As we wind up. Okay. Yes. Thank you, Mr. Bunny. Like as I've said, bazadde mmwe
muliko ekyokunenyezebwa kinene. As you've told these people nti ndi munnamawulire, sure, ndi munnamawulire. Nakolako eggulire emabega kaawo nga omwana yali epingibwa. Bwe bamubuuza lwaki for all this time wadde tuyogera, yakola statement bweti nti natya maama wange yali agenda kunzita. Mufuna bulungi? Omwana yayonooneka nti nakafuna kadde kava ku mukono n'oku naye ng'atya kimu eka maama bwe namugamba ajja kunzita. Nti abaana balepingiddwa, abaana bakoleddwako ebyekisiru byonna naye nga tebalina gye bandiddukidde, so nga aw'okuddukira wandibadde waka bandibadde bazadde. But you mwe bazadde mukoze ekyamaanyi okusatiisa abaana bammwe, temubawadde budde bumala kubeera nabo, temubafudde bamikwano gyemu. Mr. Kagame, kyendabye kitegeeza nti ono mwana talina buzibu. Yet it is you, the same person who told me nti buli omu ali involved wano waletera ekigambo kya peer pressure. Ate kati ate saawa zino you're pointing out nti abazadde be baliko ekizibu, omwana ono okubanga amuli wa bisiyagala, omwana ono okubanga asobola ogenda wali ku street ne yeetunda, omwana ono okubanga ogamba about God, about Allah, oba okoze kya busiru nnyo. Kakati kitegeeza you are contradicting with your points. Now I'm coming to you. Yes. I'm coming to you because I remember very well I talked about all those points. Now I'm coming. After here, as I conclude that sector, I'm like, bazadde mwe, love your children. Waliwo n'omwala I personally, when nakwanako ne mugamba I love you, nangamba, no, ekyo tekikola makulu. Ekyo bulijjo taata akiŋŋamba ne maama akiŋŋamba. Kiki kyotegeeza mwe? Nti bantu mmwe mugamba abaana bammwe nti akuze amanyi nti ekigambo I love you tekikyamusuula matu. Ntegeera bulungi akimanyi naye gwe musajja gwe mukazi gwe nowalaba yino omwana it's really bad. Another thing ekya social media ngenda kuzinga kunkudinga nakyo bwe nti era it is also you children. Omwana muwa obudde muwe guidelines ng'ali ku ssimu. Tewali tena kyongamba ng'oli busy, tewali kikufuula busy okusinga omusayi. What is kiki ekyenkanakana na mwana we? Mr. Kagame, yes. Namatovu Noreen from Dubai, thank you so much for watching. Thank you. Let's go on. Yes, kiki ekyo ekyokukola ekikufuula busy okusinga omwana wo. Nfuna bulungi? It's still kikutwalira then gw'omwana gw'omuvubuka. Sijja nakuyita mwana kozi oli muntu mukulu wosobola okutegera eyesimu n'ondaba oli muntu mukulu tukyalina mwana. Nkugamba bwe nti zukuka va mu busiru. Nze nkubuuza ekyo kyokola kigenda kukuyamba kyenkanawa oso kigenda kukutwalawo. Kankuwulire nga nkyasoma nayagala nnyo okulaba firimu. I love movies so much. Nalaba nga banga mugenda ku ssomero ne ngenda mu movie ye ne bankuba. Sawa lero ntuleba kane ndaba nga movie nzirina, TV njirina, I can watch as many I can. Nengamba n'okwegamba lwaki luli sagenda ku ssomero lwaki nalaba nga movie. Okitegeera otubaweka ogenda kula olabe nti ekyo oli mukulu lwalero obusiru tebuli mu magezi. So akole ki? Make a right decision right now. Uliriza ebigambo bya muzaddewo. Fula muzaddewo mukwano gwo w'abantu abakula ekitiibwa ebitalina magezi kyemmanyi obikolo kimanyi. Leka nkuli tewali abbanga tamanyi nti kibi, tewali ge bakwana ne beebakako nga takimanyi nti kyenkola kibi. Aba asooka nagana kujjamu mpale but akomekereza gye naye nga at first akimanyirawo nti kibi. Then here is my point. Ekibi badduka kidduke. We just run away from the sin. Ekibi tebakikwata mpola. Olaba nti mwalo yabaganye buli wakoma okuwa obudde wokoma okumuba omutima. Nfuna bulungi. Now you hear the point. Run from that evil. Thank you. Omuzadde mulimugo, it is your job, it is your role to make your children as a friend to you. Whenever you make your children your enemies, the end up result is sinning. The end up result is killing. The end up result is being spoiled. It is your role to tell your children a right thing to do. Madam Justice, ngatumaliriza wampaddeko point ekwasaganyiriza bano about peer groups.
n'oŋŋambako nti n'abazadde b'enswebwa nagamba ne balema speyalina obudde bwa kakati n'opaako ne example y'omwami bayita sibwa nti bw'aba buli mwana nigwaza nigwatazaala awe nze nenkujeko ekitegeeza nti abaana be kibatiiswa okubuuza taata waabwe ba maama waabwe nga tebali mwana kakati omwana oyo akoze atya okudivelopinga omukwano mulungi so that asobola okutambula mu misoso emituufu aleme kubeera mwezi aleme kubeera mubbi aleme kwetunda wali ku street naye enkya abeerewo ku baana abakola embaga so newankubadde tuli mu lockdown embaga tuziraba abantu bakola scientific weddings omwana oyo oba omuvubuka oyo omuwala oyo akole ki okufuula muzadde we mukwano ate nga abazadde akugambye Mr. Kagama tugambye nti omwana yagambye ekigambo kimu nti natya maama wange ate nga bamulepinga natya maama wange okunkuba oba okunzita akati omwana oyo ali eno yeetaaga okuwulira what should I do so that I can make my dad a friend to me so that tomorrow we may have more of Bob Wines, more of President Museveni, more of Dr. Kano Kizza Besigye, more of Ruhakana Rugunda. What should such a child do as we want to do? Mudakiika ntono sinza kwerabira kwogera kino ekintu nebaza maama wange okusooka yankola bulungi nnyo yandaga ensinga bweri wewaawo maama wange taata wange ekyekidde kinene tukubire maama obugalo maama wange mwebaza kubanga abalala bwe balabiranga nti anyonoona ye ate yali ampisaawo mu ngeri ki taata wange footballer maama wange netballer nze nga ndi wasn't P3 nga mbaka omupiira ffe nga tubaka omupiira ne maama wange mu lujja nga tuli bamutwana nga tubaka omupiira naye maama wange ekintu kye yatugamba nga kiri bwe kiti baana bange mutandika omupiira maama wange yesanga ne taata wange ku mupiira ne bedeetinga ne bamaliriza ne batufuula kyetuli yinze natandika okubaka mu school team nga ndi mu P4 nga tugenda ku kisaawe taata wange n'asamba maama wange n'abanga nzijja mukugamba kubanga maama wange nti twali mu field y'emu nga sitya mugamba kyempulira ng'ate naye aŋŋamba ebiriyo ng'abiwulira ng'afuuka mukwano gwange nabaka omupiira okuva mu P4 nentuka ogenda ku ttiimu ya district nga maama wange anneesiga ne bwenzira ku 10 ne bwemala ennaku 3 nga siri waka nga nesiga kubanga yambulirira nangamba mwana wange kino bwe kiti kibeerayo naffe kino twakikola tokola malala bino bibeera bwe biti okutuuka wa naye abantu bamugambanga maze nnaku siri waka district yatutwala mu district endala tugenze kubaka mpira nga bamugamba omwana omwonoonye kuuma omwana mukumu naye ababakuuma ku ssaawa bali mu baana baafuuka bisege banywa enjaga bakola bino bakola biri so waliwo omwana yajja n'atukira maama wange muwala n'abuuza maama okikola otya okubanga abaana bo bakwano bo kubanga ffe taata waffe ne maama waffe bakambwe nnyo otya n'omugamba ekintu ky'oyagala otya omugamba ekintu ky'owulira ku mutima omuwala ng'azze omugamba nti nafunye omusajja ayagala kunyalira naye nditya n'okugamba ewaka so omwana akulaa omuzadde afuba okubeera omukwano gw'omwana tebakambuwalira nnyo baana baleke okukambuwalira nnyo abaana ekigenze wala mwenna mulinga abagamba nti yonna okwononeka kw'omwana kw'omuwala okutuuka n'agenda ku street neyeetunda n'agenda ne bamurepinga n'asirika ng'ate ayononeka bwonoozi nangera nafuuka omufuuyi w'enjaga kiviiridde ddala kumuzadde kubeera mutamufuula mukwano tuba mwana w'obudde
omuzadde ogenda sawa 12 ku mulimu abaana nobalekera omukozi nodda ku 3 nga beebase tolina kigambo kyogamba mwana nga sisita Sandra bwe yagambye omwana amala omwezi mulamba maama amulabako emirundi 3 omusanga yeebase tomanyi byakusomera osasula busasuzi school fees tolina budde bwotulako n'omwana olinga agamba nti gwe muzadde sparing time ey'omwana. Hey, 1 minute. Olaba nawe musajja gwanda andaba gumufumba ntunulira. Omekitwala omukazi w'okwenda tumuwa budde. Njala kukasa baba wo mukazi oyo budde. Nga muvudde wakanga muli bulungi. Rebecca ajja kubeera nga n'ebyo ebirwadde tebigenda kumusanga. Kakati abadde batuuliza mwe bali. Kakati Madam Sandra Kanzejoli njagala onsibulire abadde akulaba era abadde akuwuliriza omubuulire kabibayo kiki ekikufudde okubanga gwe mukyalo mukuwa ow'omulembe era oli mulokole toli mulokole oli musiraamu oli mukristaayo neyanziza. Nze ndi mukazi mukatuliki naye omukazi ategeera Katonda era amukkiriza. And I do fear the Lord my God. I'm not afraid of God, but I fear God. Kitegeeza naawe mukatuliki osobola okubeera ow'omugaso tewenyooma in whatever level you are, in which level, in what buli mbeera yonna gy'oliba nzikirizayo gwe mukyala gwe musajja ow'omulembe mu mbeera. Mr. Kagame waliwo mukyala waliwo omuwala eyakwegombye nnyo akulaba naye nga yandiyagadde okusobola okwekuuma abeere munnamawulire enkya abeere Bobi Wine. Manjagala nyo omusajja gwe bayita Bobi Wine, not politically naye njagala nyo simanyi lwaki kuba ebintu byakola binyitu naye abeere Bobi Wine okwenkya oba abeere pasita Sirwadda Muneba oba abeere pasita Kayanja oba faza kumanyi wano faza oba bakatuli bweta faza Mukiibi ndowooza is one of the favorite bafaza gwe tulina wano mu Uganda buli muntu amwagala olw'ebigambo bye ne speech ye. Kakati omuvubuka ng'omunsiibuliro yabadde akulaba mumbuulire oli mulokole oli mukatuliki oli musiraamu era akola atya oba munsibuli mumbeere. Thank you so much, Mr. Bonnie, for that opportunity you've given me. As usual, I'm Kagame Gerald. I'm a born again. I fellowship with House of Prayer International Ministries, Canaan Land. My pastor is Pastor Buchinga Rosias. And like this guy, Anjagazo Mulimugwe, is a chef. Ayogere mulimu na ansanyusiza. Nange ndi munnamawulire. I work with Salt Media. Olina ekirango, olina ebbulire, olina obuzibu, bakubuzabuza mu mirimu gyo, olina kyotaga tukugobereko ku media. My number is MTN is 0775 30 80 37. Airtel is 0750 35 38 40. Thank you so much. I love you, God loves you more. Thank you so much. Thank you. Madam Justin. Waliwo akalenzi akalinganzi oba akakubuka nga keekoledde ku nsimbi zaako nga kandiyagadde okufuna omwana omulungi maybe gwe oba omulala alinga gwe omuvubuka oyo mumbulire oli mulokole oli mukatuliki oli musiraamu oli wa ddiini era magezi wawuusabira. neyanziza nnyo ababadde bandaba era abakyandaba mwebale tulabanga mwebale kulaikinga puroguramu yaffe bamikwano bane ndi mulokole nze Justin Hope nsabira namasuba kanisa bagita New Life Center Church omusumba wange Pastor Mutumba Solomon mbagala nnyo ndi musician. God bless you. Oyo ye Madam Justin mukyala mulokole omwana gwe nange njagala kwebaza gwe abadde ampuliriza era abadde andaba njagala kulekera ekigambo kimu nti olunaku lumu empologoma yali erina weetambulira nesanga akantu ke bayita kamiriyoni ng'empologoma nzirusi nnyo naye nga kamiriyoni katambula mpolampola abaganda ne bajoga nti nakwata empola atuuke wano naye kamiriyoni kalabe kanatambula empolampola ng'empologoma egenda kasooka ku ntebe kyekakola kayeeripa ku mukira gwayo nedduka emisinde nerowooza nti egenda kutuula ku ntebe
katambulira ku mukira kako ku mugongo paka ku mutwe yo teyamanya egenda okubuuka okutuuka ku ntebe eri nga ko kagiiseeko katudde kanoonya omuntu omukulu akasinga amaanyi mwakubadde kanafu naye nga kagezi ne bw'obeera munafu kirungi nnyo noononya omuntu akusinga amagezi n'omwekwatako n'osobola okutuula ku ntebe enekufuula omuntu ow'omugaso. Mwebale nnyo mwena abadde batuwuliriza era abadde batulaba, mwebale kutuwuliriza si bya mu Standard Hotel. Nange bone bwetyo bwembaga likinga sharinga ate era commentinga nga bulabye omuto tweyanziza nnyo tweyanze njagala mbasabe mubankubire kabaye abadde. See you. God loves you. Thank you so much.